Chairman, kakati meeting is the chair of Mazza and Waffe. Ah, Nedda Mukwano. Then Musaja and Dumble and Nambla Kubatakavang about Tuesday. Now, when a several ambula won you, but it ran at all I went to go with you. Then let you some go with you. See which Mukwano. Kakati nze muna ibo boyo kena nangi bibi ya mkwano bijemu manyogo lika kusimba manyogo mpita mkwana mfati hapa kulu nga mwete muhina mageze na Tamara! Eh? Akamu haka koto kanabako mama mtu munga mida dale chitofu na amanyi abo baino vizivu wa amanyi aha nende bane mbabuzi zako mama atiku hale nyobatula bila wakatuka Listen, naye munange nange ndudde okulya ku nkoko. Kiro kya kulwira oddala. Ne naawe ng'omukazi mpaako. Soka omalewo akatogo. Tuzala mibiri. Ebigwa byera biru. Chichi okola ki? Ndi kusera mazzi. Gachi. Mva kuwa nkoko awumere. Ndowooza nti bwe nzuwaluma amazzi mba nkimaze. Ky'ovola babukyankalanye. Buva bulya butabuka. Kakati no munnange njogeddeko ne maama. Era atulina emikolo gya Tamara ewaka eyo. Abadde ateesa nti tugende ffenna. Mikolo ki egyo gy'oyogera kati? Owaayi Tamara aleeta omwami we. Era mbadde nsaba omperekereko nga maama bw'asabye. Ni kakati asebe binkwatirako bwaba aleta musajja we likaleta omusajja nzika kati ekintu waleyo kiba kiki nzisikira okimanyi bulungi tetukonnectinga tetuzigatta ekyo kiteeka ebbali kubanga nawe kenyini okimanyi bulungi nnyo buli wetulaga tugenda babiri so bw'otagendere ku kigenda labika bubi kigenda laga waliwo ensonga lwaki togenze kati tugende ekyo tukikole tukimale ndeesa kikole ku lwange. Nze mbadde saagala kugendayo. Naye era kikole ku lwange. Mpozi era okukikola ku lulwo naye. Ndaba nga sirina kintwalayo googe mazima. Emikolo tunaalya emeka egy'omuwala oyo. Tunaagenda taata. Jagenda kululu. Kali.
Abe wa fe. Abe no. Na fe kodi. Kodi wenu na fanso kula. Kaya bang? Kodi. Kodi, kodi. Tari sewo. Thank you.